Ovanyo ya miezi ebiri. Nga abantu biya kwa wana waka badi. Abali demo urukwe. Na atabawa prime minister. Na awa abali abokuna. Nori kwe yari ama urukwe. Ne ye gatana bala. Okumule mesera. Obuwanguzi. Tebagenda kumufukira kainja munga tomu kasera kanunga mazoko onda prime minister. Niwa wanaba wa mukiriza. Obodi wa miaka jino. Nijimu bela mizivu. Kakati. Abazungu bayina enjogera. This is politics, there is nothing personal. Mupolitics, politics, interests zezivuganya. Marine Le Pen, ayagadde obuyinza okumala ebbanga nga tabutuukako. Ekibiina kyali mu kyatandikibwawo kitaawe. Navuganya, navuganya n'atabufuna. Buyinza n'abukwasa muwala. Muwala we avuganyiza n'avuganya. Mu Parliament yagenze, ye Bulaaya, biki, naye obuyinza buganya. Kaakati afunye omukisa. Nti makuroni akimanyi nti watu ndi. Taina ya deteka li asobola kuyisa. Nga Le Pen tamuwagidde. So kwa gara butaya gara. Eno government ya Le Pen ni Emmanuel Macron ya doli tajirimu. Kati ye Le Pen chaya gara. Nsonga ze kuteke buwa mkola. Okuso omoze buwa kuliwo. Nti akalulu wakadako. Le Pen ya gara buwa president. Ayagala bwa president. So, asobola okumuwagira ko mu ntandikwa. Naye towards Maseyo. Najja yobuwagizi. Government yegotane. Abuja yati aleta kiremya ngakomyawo ebirowoozo bye biri ku extreme right. Ampuliza batogera ku birowoozo biri ku extreme right. Bano bola baba bali pen. Tebagala bagwira, tebagala kubera mu EU. Ebyo birowoozo bya biri nga bya Trump. Kati abali ko extreme left benjogedde ko bamelencho ate bagamba bonna mu basembeze n'ebirala ebigwa mu koweri. Kati bani owa Republican Party micho wa ensembo bone babeera wakati. So kati abaviri bana abali wakati omu president omusawo minister bayina okufuba okulaba nga bayina ezimu ku nsonga za Le Pen ze bakolako. Naye vaawo mpite wayinza okuva Le Pen kwe kuleta ensonga ez'obwa nalukalale nnyo. Awajyo kuvaka lumanywera bagano kukize baule ireba natukao government yebeja kugwa bugukumpi baddeyo mukulonda kubanga ate kizibu nnyo bana ababiri ngabo bwo balaba okwatagana ne bamelencho yeke nyini president owegwange eliyo ngatunulide nkizo ya prime minister go yalonze yali mu negotiation za Brexit abamu bamutwalanga omusajja na yagwanide okubera president wegwanga. Tafuke kisera na atabula Macron yono na inayongido kumula ganti nange Entebbe njagala. Bwakiba kisoboka. Kakati Merenchu bwa president ya busobola. Na ye amasanyalaze gabadde gabuzi. Omanyi bintu bibiri byanjawo. Nzo kubanga gwo singano kubanga osobola. Na ye nga. Amasanyalaze nagabulira nyina abantu abamu nabadde njogera nabo. Nimuka nti mu byafaayo byense. Amasanyalaze mu byobufuzi ebiseera ebimu tegaliiko na logic. Botakule nyo mtu ono onyelo jikiru wachiba wagiro mtu ono. Nato chidaba. Morisi mchivyo. Yes. Inza no gwe daru. Mvyo bufuzi. Yes. Obama. Oinza kwa wabuza dara. Chichiche ya ina na umanyi rifu Ameriko kumu wagira. Nga mchinana munana. Bale mwaku wagira Martin Luther King. Juni. Omudu kafo yali asinzo omukururo. Na yono chakaig. Zungu waita politiko niyo fight. Na ingira. Najia. Neba mwane bisanja viviri. Kati chiba yita masanyalaze waliwo chota sobola kunyonyola ekigale takakati micho bani simpya mbyabufuzi diplomat wechike cha wagu naye masanyalaze gawaka ga mulemo chokule ne mukulondo okwagu yeyagala ne kadi ya Republican Party avuganye makuroni ono ne bajimuma ne mukibira so ekirala n'emyaka gimugenzeeko ku myaka 73 kati yesa minister agenda okubasi ng'obukulu okuva 1958 omujiji gw'abantu abalonda bwogobereka olukalu lwa Bulaaya kati average age y'abakulembeze ku lukalu lwa Bulaaya eri wakati w'emyaka 45 so ayina nakuba musanyufu nti afunye obwa sabu minister nga bamulonze mu kibiina ekyokuna.
mukulondo okusendyeyo. Ekirala, Republican Party teyawukana nnyo na ensemba ideologically. Nolwekyo simusuubira kubeera nnyo mu kuseka mu kuwa ne Emmanuel Macron. Nga bwe kyandibadde nga alonze saabaminisita okuva tugeze mu kibiina ekya France and Bold ekiri mu New Popular Front obeene walipe. Awo wandibadde n'okusika omuguwa kumpi buli wiiki. Naye bano tebalina nnyonjawulo. So sisuubira Micho Bani kubeera muzibu eri Macron. Obuzibu mbusuubira kuono gwe bayingidde naye mu bufumbo. Sijja nakubiyita bwakawondoka ku byeddinisa. Bwakawondoka ku byeddinisa waakiri muba musula naye. Naye obufumbo obw'okukyaliragana agwa bugwi bulinga bwa weekend tubuyite bwa weekend kati obwali peni bwe bagenzeemu bwa weekend kati obufumbo obuba buzibu nnyo buyinza bayitira omutawaana weewaawo akadde katugenzeeko dokita nsaba osibule awangale ssaabasajja weewaawo telefoni